Zino zempaka za mato za tomato dragon ezokede dala okutegekebwa ku bidiba bya Forest Park Bulenga. Zeta bidua mkirabu wezo ya dala mkaka. Abuduka nye mpakazi nubaga amante kuangale China ni government ya Uganda. Okuvayo, saka makampuni ya genja ulo kwa samwe nsimbi. Kiri njisi zo mtindo kwa mzanyo guno. Kwa kuteka wongkola gana ya maji na wa China na wana Uganda. Na wana Uganda. Ababia abayi mu Uganda. Kulawe ngeji tuinzo kutumbu ya mzanyo guno. Kusikiriza kampuni za China okuwagira timu za Uganda. Abategesi balina esuubi nti Uganda singa enevuganyako mu ggwanga lya China ng'entegeka bwekolebwa kigenda kufuula bannayuganda bakugu muzanyo guno. Tumbula muzanyo ziba ssente nti abantu abaavu tebalitekamu ssente ffe tugezesa okulaba abantu tusikiriza abantu abagwinamu obumanyirivu bajje tusobole okwegatta awamu basobole kampuni tuzisikirize ziteekemu ssente ziwagire ttiimu ezimu mu Uganda kujja ku engeji ambasada bazze n'abagavumenti ne bajja omwaka ogujja kijja kuba kitukyera nnyo. Waliwo okwemulugunya ku mbeera bannayuganda gye baddukanyizaamu omuzannyo gw'amaato ogwa dragon nga yeetaaga okulinnyisa omutindo okutuukana na mawanga agaakoledda. Ekikulu kyonna ssente zitwala abantu naye sipiidi eza Uganda gye tukola mu muzannyo guno n'ensi yonna zeyakola. Abantu baffe be bantu omuzannyo gwokka omuntu waagenda kutraininga ku mazzi nga talidde emmere nga mulwadde nga bamubanja omuzannyo gwokka omuntu gwagenda ngagenza okuvuba nga bakola ekisaizizo y'omuzannyo guno. Mpaka wa China mu Uganda atendereza bannayuganda abawumye omutwe mu muzannyo guno era n'asuubiza China okukwatizaako Uganda. We have this dragon boat again. This year we are celebrating the 60th year's anniversary of our relationship. Our relationship at the best time in the histories. We hope through this platform of dragon boat regatta that the Chinese communities here and Uganda people can communicate and share the experiences and raise the ability doing better in the dragon boat races. Mawanga gakuledda amakampuni gakirimanyi gateeka ensimbi mu muzannyo guno nga kino kye kiruubirirwa ky'abategesi b'omuzannyo gwa dragon boat. Okujjako entaanya abaddukanya kifo kya Forest Park Bulenga banditwala omuzannyo guno butongole okubeera n'ekitebe kyagwo wano mu Uganda. Gavumenti nayo ewagidde.